University Kisubi esangi wakuru ntewe eita wajiza banjaga ndo kweta umulisa malo August ne January bajaba Josefu mwezi banjiza masomo kano Masters, Degree, Diploma over Certificate elinembele nunji esobozi sumujizo kuhiko kurunji Laboratory yebya Science, Library ne Computer Laboratory ebili ku internet ebisule ebyo mulembe n'ebintu byinji ebisanyusa abayizi elimu abali ne motoka temu ila likirira Parking ne Security, University ya Chimaze University eno eliwansi w'obukulembeze bw'omukenkufu Professor John Sebufu. I'm Professor John Sebufu. I welcome all of you to experience UniK education. Okumanya ebisingawo tutuukirire ku website yaffe www.unik.ac.ug.